Come on, famous way. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. I greet you in the mighty name of Jesus. Twebaza Katonda, oruna kurunji, tumwebaza olwekisakye, tumwebaza olw'obugabirizi, tumwebaza olw'obukuumi. Mukama akumpeera omukisa okubanga oli ku mukutu. Mukama akukolemu omulimu omulungi, toviiramu awo. Nga enjogera bwegamba mu luyimba, siviiramu awo. Mukama bw'aba atuuse eri obulamu, Mukama bw'aba atuuse mu kitundu, omuntu tolina kuviiramu awo. Omuweereza wa Katonda, nabbi wa Mukama, weebale okuba ku gurupu, weebale okuba ku mukutu saawa zino. Mukama akuwa omukisa, akunjagalire, akukolemu omulimu omulungi ng'okuyaayaana kw'obulamu bwo bwe kuli. Mukama yeebazibwe. Ndi mukutereezaako ekyuma kimu eddakiika emu, gye n'oluvannyuma tutandike. Mukama mulungi, amannya n'eddoboozi mutume Amos lwa buholo, nga nze nfunye chansi okuba nga nyimirira okwogerako naawe mu kigambo kya Katonda kyateese ku bulamu bwange. Amen. Haleluya. Yes, kati awo kiri fine. Mukama yeebazibwe. Yes. Sons of Sunder babatumira nnyo, abaweereza babaagala nnyo. Tulina abaweereza bangi, tulina abaweereza Prophet Sigrith lwa buholo, tulina Sister Edith, tulina Sister Martha, tulina Sister Brilliance, tulina Brother Rogers, tulina Sister Lydia, tulina Sister Alice, tulina Sister Laid, tulina Sister Liz, tulina ne brother waffe ali mu Uganda, Brother Jonathan. Tulina abaweereza abalala bangi. Naawe oli kitundutundu ky'obuweereza buno, Mukama akutuweera omukisa. Tulina program nyingi ze tuyitamu mu wiiki esookerako ya lunch hour. Lunch hour nga saawa zino bwe tutudde, tubaako ne lunch hour. Twebuulira netwebuulira netwesabira netukola buli kyonna kyonna okulaba nga tubeera wamu n'okubeerawo kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Yes, lunch hour ebeerawo buli saawa mukaaga, buli saawa mukaaga ogw'ekiro tuba ne a prayer that reviews a new day. Saala etwala mu lunaku olupya. Buli lwakubiri saawa 12 kitundu, buli lwakubiri saawa 12 kitundu tubeera ne program ey'okukuza omwana ng'alimu embala ya Katonda. Togisubwa gwe omuzadde, togisubwa gwe omwana. Naawe atanazaala kyagala ogifune so that kikwanguire okubanga otegeera engeri omwana gy'onoomukwatamu okulaba ng'akula bulungi. Ebiseera ebisinga tulabye abaana b'abasumba, abaana b'abaweereza nga be bakyasinze okukola ebikolo biro, nga be bakyasinze okwonooneka. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Programu yaffe ya nkakangiddemu omutwe gwaffe gugamba I am a winner in Christ Jesus. I am a winner in Christ Jesus. Haleluya. Yes. Then mbadde nkyagala ku program buli lwakuna tuba ne surveying, tuba ne ask your pastor lwakuna saa 12 kitundu, tuba ne program ask your pastor, buuza omusumba wo. Buuza omusumba wo ekibuuzo ekyakulemerera, ekintu ekikusumbuwa, ekintu kyonna ekikuleetera okulaba nti totegedde bulungi. Eyo program eba ya lwakuna. Mukama mulungi. Lwamukaaga ne Sande 12 kitundu, lwamukaaga ne Sande tuba ne program surveying the word of God, oba kulambula ekigambo kya Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Nkuzaamu amaanyi nti tulina okusoma ekigambo kya Katonda. Bwe tumala okukisoma ne tukitegeera, kati yaawe otambula nga oli mutegeevu, otambula nga buli kimu kyonna okimanyi nti kino kitambula bwe kiti lwakuba kiri bwe kiti. Bw'olimanya amazima, n'amazima gali kufuula wa ddembe. Mukama mulungi. Haleluya. Tubaako na motivation sort videos, tubaako na visual messages. Byonna ebyo byakola omulimu omulungi gwa Mukama okulaba nga gutambula. Kyensaba, sharing a message eno ng'eri live. Ekyokubiri, sharing a message ng'eri live. Ekyokubiri, Mukama waffe yeebazibwe. Invite other people. Ekyokusatu, genda ku group ku YouTube yaffe mu mannya ga Sons of Sunder International. Subscribe, comment, and also make other people like it in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Tugenda kati mu kigambo kyaffe leero. Oluyimba lulu n'olugenda gamba bwe luti, luli mu ssaala. Omulungi Mukama, tukwebaza olw'okubanga otuwadde n'olunaku luno. Waliwo abafuna enkuba, waliwo abali mu winter, waliwo abali mu musana, waliwo abakyali ekiro beebase.
yonna nkola yo tujyebaza mukama nga tugenda okuwulira ekigambo kye mukama leka gwe mwennyini abatukolamu omulimu omulungi leka entegeera yaffe eveewo mukama naddala nze agenda kwogera naye nkozesa ng'omuzindaalo gweyogera n'abantu bo leka mukama ndeme kuwonona kigambo kyo deluted kukyongeramu ebitaliimu newankubadde okukikyusa nekifuuka kirala naye leka mwoyo w'omutukuvu ankulembere nkyogere nga bw'okireese ate kikole omulimu omulungi mu baana bo ekitiibwa n'ettendo biba bya mukama mu linnya lya mukama waffe yesu tusabye amen. Halleluya, halleluya. Waliwo oluyimba olugamba singa mukama teyali wamu nange abalabe bali mpangudde singa mukama teyali wamu nange abalabe bali mpangudde singa mukama teyali ku luuyi lwange emizimu gyali mpangudde singa mukama teyali wamu nange abalabe bali mpangudde o singa mukama teyali wamu nange emizimu gyali nzisenze singa mukama teyali wamu nange abalabe bali mpangudde. Oluyimba luno lwaki nduyimbi? Singa mukama teyali wamu naffe, leka buli omu agambe ye meme yange tendereza mukama. Singa mukama teyali wamu naffe, abalabe baffe bandituwangudde, banditulidde nga tulaba, yanditumize bunkulya n'atumira. Naye mukama abadde mulungi gye tuli, mukama waffe yeebazibwe. Abalabe baalituwangudde, baalitukubye, baalitumazeewo. Naye ekitiibwa n'ettendo biddira mukama olw'okubanka atukumye bulungi, atuwadde ekisa kye, mukama yeebazibwe. Tatulekeredde awo, atuviiriddeyo mu ngeri yonna okutulwanirira. Ekigambo kya leero kigamba I will fight for my victory. Eyo ye sub heading, but the heading is I am a winner in Christ Jesus. Amen. Hallelujah. I will fight for my victory. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nakugamba victory already ogirina. Already oli muwanguzi. Naye obuzibu obuliwo nti devil tayinza kuganya kulaba obuwanguzi bwe buli n'obukuna. Oba tayinza kuganya okustepinge mu kkubo ery'obuwanguzi bwo. Oba tayinza kuganya kukwata kw'ekyo omutima gwo bukiyaayaanira. Mukama waffe yeebazibwe. Why? Because akimanyi bw'omala n'okwata bw'oti oba mumeze. Kati ye kyakola akusabutajingira wano, akonfuzingira wano nga tanatuuka eri. Mukama yeebazibwe. Naye naze n'amawulire amalungi eri amatuugo, amawulire amalungi eri obulamu bwo. I will fight for my victory no matter. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Simanyi eyo waliyo omuntu agamba nange ngenda kulwana olw'obuwanguzi bwange. Kankubulireko ekintu kino. Mukama yeebazibwe. Devil oba omubisitaani bwe yalumba Yobu, tulaba Yobu yaddamu n'awangula. Mukama waffe yeebazibwe. Naye waliwo ebintu ebya Yobu ebyayonooneka ne bifa. Ebisolo byafa, abaana baafa, skini yayonooneka, ebintu bingi byafa, properties zayonooneka, assets ze zaagenda. Kyenjagala kugamba ki? Kino kiwulirize. Devil tafokasinga ku gwe Goreth nga Goreth nabbi. Devil bw'aba alumba gwe, alumba biri ebikwetoolodde. Alumba victory yo. Victory teri mugwe wekka. Alumba territory yo. Alumba region yo. Alumba community yo. Alumba family members bo. Abalumbira mugwe. Nga devil amanyi bulungi bwana kuba gwe. Mame wa ali ku ttaka. Abaana bali ku ttaka. Omwami ali ku ttaka. Ba sisters bo bali ku ttaka. Aba brothers bo bali ku ttaka. N'emikwano gyo giri ku ttaka. Why? Devil akuba gwe. Bayibuli egamba ndikuba omusumba endiga zisaasaane. Mukama waffe yeebazibwe. Kankiddemu kitereeza. Devil bw'aba agamba kati ngenda kulumba Goresi, kino kyaba alumba ye. Aba alumba ebyo byonna ebikwetoolodde ebikufuula Goresi. Lwakuba Goresi toyimirirawo wekka, olina abazadde mwova. Devil eba erumba abo. Mukama waffe yeebazibwe.
n'abaana b'ozaala n'abolabirira deve beerumba abo erina ba sisters ne brothers deve beekuba abo ekuba gwe omu naye emukubira mu bangi ekuba gwe nekuba deve yajja wakatonda neegamba nti olowooza yubu akwagalira bwereere anti wamuwa obugagga ate n'obuteekako n'obukuumi talina bwatuukibwako. So devo bweba ekuba yubu teyakuba yubu nga yubu yakuba nabibye. Leero nzize kugamba nti devo ataaka gyekola ku ggwe gwe tutandika kukaaba nti devo ekola nogamba musinga okaaba nti devo ennumbye eba terumbye ggwe eba erumbye ekitundutundu kinene. Obuwanguzi tiwa muntu omu so bwekuba gwe eba ekubiddemu abantu bangi. So kyeva nkugamba it's today that you have to stand and fight for your victory because your victory bangi abalemeddwa bangi abasibiddwa bangi abakwatiddwa olwekyo gwe obusibe bw'olimu. Mukama waffe yeebazibwe. Obusibe obubwo busibye bangi ate obubwo wandibamanyi wekiva naye abalala bali mukizikiza. Jjukira gw'oli veeso oli loole egenda twala bali kati loole bw'efa yingini byonna bisigalawo nga biri stand still nga bambi yo tebimanyi biri mu tray emabega tebimanyi ekigenda maaso naye nga ingini loole yafudde kati gwe ingini terina okufa olw'ensonga bw'efa n'ebiri ku loole yonna bigenda kufa n'ebiri mu baasi yonna bigenda kufa. Mukama waffe yeebazibwe. Buli ali ku mukutu mukama akuwa omukisa agenda kutwegattako oluvannyuma naawe mukama akunjagalire. Tuli ku kigambo I will fight for my victory under the topic I am a winner in Christ Jesus. Njagala kugamba nti kati omulabe bwakubanze nazijja mu bulamu bw'ensi God forbid nze mba nafudde naye kati wulira amannya agajja ku bantu bange mukyala wange they and then bamuyitirawo namwandu. So devo eba tekubye nze nzekka eba ekubye n'omukyala abaana nga babayita bamulekwa maama wange ali childless taata wange childless ba brothers nga brother waba bavuddeko ba sisters nga ba brother waba bavuddeko. So abaagala omusolo bano aba gavumenti omusolo gusaliddwako abaagala kulondebwa akalulu kamu kagenze. So devo tekuba muntu ne target yayo n'egikomya okwo target egikuba nga egenda kubaluka ebanga bomo na musisa ekuba bingi. So sister Brulence bw'oba oli mukulwana na devo manya devo gw'olwana nayo ekuba gwe naye ekukubiramu ebintu bingi naawe bw'oba ogikuba gikube ogikube ddala. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Simanyi njogera n'omuntu omaali eyo njagala ntegeere nti waliwo omuntu omu njagala ndabe nga muntu agamba yes I will fight for my victory awo nja kumanya nagwe njogera naye. Mukama waffe yeebazibwe. Fighting for your victory it does not necessarily mean that tolina buwanguzi. Obuwanguzi oba obulina naye kikakatako okulwana n'obutwalira ddala nga tewali n'omaa bulumba lwakuba devo egenda kujja ewuwo emanyi kyoli gw'oyinza n'ebimu kubanga teweemanyi naye ng'omanyi kyoli. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Kankulage devo kasite tegeera nti bagenda kukolera Amosi ebirungi ekkubo eryo liteekako sitoomu ebaawo Katonda okujja okukolera waliwo ne sitoomu eyagala kulemesa waliwo ekyawandiikibwa ekiri mu Bayibuli nekigamba nga Pawulo n'agamba nayagaladde obwedde okujja okubatuukako naye sitaani yali ekyazibye ekkubo lyange. Abantu baali bali eri nga babonaabona nga Pawulo akanda kubagamba njagala kujja naye devo ng'ekyasibye ekkubo devo n'ekkubo erisiba. Mukama waffe yeebazibwe. Kati nakalabawo abantu yesi nga bagamba yes I will fight for my victory mukama abawe omukisa mbalabyeko waakiri kankubuulire Pawulo ayagala genda asumulula abaana ba Katonda. Pawulo ayagala genda asabira abaana ba Katonda. Pawulo ayagala genda ayimuse asomese awabule abaana ba Katonda nti naye buli lweyagalanga okusitula nga devo esiba ekkubo meaning devo erina n'obuyinza obusiba ekkubo okulemesa gwe okutuuka ku victory. Mukama waffe yeebazibwe. Tujja kulaba eyo story naye nkugambye nti kyogenda okufuna kyonna devo eba yakirabye edda. So ekyesookerako eteekawo ne storm abajja kuleeta obuyambi ewuwo eteekako storm abajja kuleeta omukisa ewuwo eteekako storm abajja kukununula eteekako storm abajja kukwata ku mukono kukuyimusiza ekuteekako storm okubalemesa.
mukama yebazibwe naye gwe bwona okitegeera n'otegeera kyoli ogenda gamba no I will fight for my victory because the victory is not is not at hand the only thing kiringa noba na DSTV mu nyumba just esigaza to install it and subscribe mukama wafe nebeba birungi eriggwe kati oba ogirina mukama yebazibwe kiki kye njagala kugamba nti gwe mwenyine olina kuyimirira n'ogamba I will fight for my victory no matter what ate victory yo etambulira mu bintu bingi njikugambye gwe nebona ofuna nabbi Grace nebona ofuna obugagga bwenkana butya simanyi muwendo naye nga omuntu wo alumwa omuntu wo anyolwa omuntu wo ali akasasiro obwesitebo babugagga bategeeza mu nsi y'omwoyo oba mu baana ba Katonda obugagga bo is when even n'abantu aba abantu bo nabo bali fine n'abantu bali fine mukama waffe yebazibwe yes ndaba abantu bagamba they will fight yes we have to fight kankubuulire ekikuluma kikuluma wekka ekikukuba kikuba wekka ekiri mu kulya kikulya wekka kitegeeza n'okulwana lwana nga otuuke wali Dawudi bwe yabeeranga mu nsolo ng'awunya olusu lw'ensolo naye bwe yalaba omukisa n'alwana ave mu kubeera mu nsiko abeere mu bantu teyasigala kye kimu olimu amaanyi ge baakudepositingamu n'obuyinza obw'okulwana ate munnange naawe n'osukkuluma n'okikola Sons of Thunder ezina ekigambo ekigamba You are a winner in Christ Jesus ekyo kinyweranga naawe kokitegedde nali ndabyeko enkoko nga bagisibye ebigere ne bagitwala we bagitutte from to somewhere kati bwe batuuka eyo ne bagisumululamu ekiguwa kikutte ne bagikanyuga bwe bagikanyuga yagenda n'etuulaawo n'ebeeraawo ng'erowooza ekigo ekyo kyagirimu oba omuguwa gukyagirimu bantu bangi mu nsi muno olredi mwasumululwa dda olredi mulina ebyammwe naye lwakuba mentality ya ndowooza nkadde okyali mu kirowoozo ekigamba nkyali mu muguwa gwe bansibye mukama waffe yeebazibwe Haleluya mukama waffe yeebazibwe okyali mu kigoye ekikusibye naye kikusibye mu birowoozo si mu physically ekigoye baakigyemu naawe kyenjagala kugamba gwe alina okwerwanirira otegeere ekigoye kikyandimu oba tekindimu kyavuddeko oba kikyaliko kyenjagala kugamba nze naze n'amawulire agagamba leero si nkya olina okulwana olw'obuwanguzi bwo tolwana ofuna obuwanguzi ntegeera bulungi you are not fighting to get your victory you are fighting for your victory kiringa okugamba n'osanga omuntu akuba omwana wo n'okuba omuntu oli ngo orestuinga omwana wo ono omwana olredi wo so you are protecting your child naawe kyenkugamba obuwanguzi olredi buli mu ggwe naye olina kubulwanirira waliwo ebyagala kubulya waliwo ebyagala kubukulemesa waliwo ebitayagala nti obulabe mukama yeebazibwe tugende mu kyawandiikibwa Luke 8 esula 2 mu mukama waffe yeebazibwe esula 2 mu 6 tugenda kukoma I think kulwa tugenda kusoma mpaka teekako Luke 8 esula 2 mu 6 okukkirira kiragye nti tukkirira katusome Then they sailed the region of the Gerasenes which is opposite Galilee when he got out on land a demon possessed man from the town met him for a long time he had worn no clothes and did not stay in a house but in tombs when he saw Jesus he cried out fell down before him and said in a loud voice what do you have to do with me Jesus son of the most high God I beg you do not torment me for he had commanded the unclean spirit to come out of the man many times it had seized him and though he was guarded bound by chains and sacks he would snap the restraints and be driven by the demon into a deserted place
What is your name? Jesus asked. Jesus asked him, Legion, he said, because many demons had entered him, and they begged him not to banish them to the abyss. A large herd of pigs was there, feeding on the hillside. The demon begged him to permit them to enter the pigs, and he gave them permission. The demons came out of the man and entered the pigs, and the herd rushed down the steep bank into the lake and drowned. When the men who tended them saw what had happened, they ran off and reported in the town and in the countryside. Then people went out to see what had happened. They came to Jesus and found the man the demon had departed from him, sitting at Jesus' feet, dressed and in his right mind, and they were afraid. Meanwhile, the eyewitnesses reported to them how the demon-possessed man was delivered. Then all the people of the Gerasene region asked him to leave them, because they were gripped by great fear. So, getting into the boat, he returned. Let us go on. The man from whom the demon had departed kept begging him to be with him, but he sent him away and said, go back to your home and tell all that God has done for you. After and off he went, proclaiming throughout the town all that Jesus had done for him. Tusomye okuva kwa 26 mpaka kwa 39. Mukama wafe yebazibwe. Hallelujah. Ne Bible ngitese wali. Yesu ngatana ku rosinga yabagamba tugende mitalaweri. Na ye mitalaweri waliyo region, waliyo territory, waliyo abantu. Mukama wafe yebazibwe. Wakati wa region yeri niwe wava mwali mwenyanja. Munyanja obabayingiramu wali wo storm. Storm nga kyeremesa eremesa ono omusajja Yesu okumutuukako. Waliwo storm nyingi eze mu bulamu bwo. Wabaawo akuyise, sister wo agenda kuyamba, akwagala gamba, tosubwa, nsaba tolemerwa this time, jangu mu kibuga, ojja olunaku lwokubiri, olwo lwokubiri gwe bw'okuba omuti, olwokubiri omwana wo bw'alwala, olwokubiri landlady bw'akusibira mu nnyumba, olwokubiri wabaawo ekintu. Ne wabaawo eyo storm ekustopinga. Ne wabaawo eki ekintu ekiziyiza. Waliwo storm ng'eremesa okukrossinga emitala eri. Naye jjukira Yesu agamba nti ekyo ekitundu kye baali kirimu kyali kiri opposite ne Galilee. Ekyo ekitundu kyali kiri opposite of faith of God. Mukama yebazibwe. Abasidi yeno baali balina okukkiriza. Naye kiri ekitundu kyali kiri mu buwambe. Kati kyetaagisa Yesu agende yo nakyo akisumulule. Naye wakati mu kugenda ne wabeerawo ekiziyiza. Mwangi naze, muganda wange, maama, taata, mutabanyi, muwala wange, waliwo ekintu ekifuuse road block gw'okufuna ebibyo. Road block gw'okuzibuka amaaso. Nga buli lw'obono wabaawo ekiziyiza, wabaawo road block, wabaawo ekintu nga tosobola na kulaba eri, nga tewali n'omu asobola okulaba. Ekyo ekizibu kyali kigenda kuba ku Zakayas. Zakayas yali agenda kufuna ekizibu ky'amaanyi nga waliwo omununuzi ng'ayita. Naye Zakayas yali mumpi, ng'ekizibu ekimwezinzeemu bumpi, ng'abantu bali giants bayimiridde wali ng'oleta mumpi naawe, ng'omusajja yali eri ali mu nkwawa z'abantu wati. Zakayas n'agamba bino si bya bugagga bino. Nadduka n'alinnya omuti gw'omusikamoole kwe kulaba obulokozi bwe. Waliwo ekyo ekistorm ekiriyawo nga kyo kirindiridde, tekigenda kuba Edisi. Edisi nga gwe tekirina kye kikwagaza. Kantiddemu Amosi, devil terina kyamaanyi kyekwagaza, naye ekuba Amosi ne byonna ebikwetoolodde. Emanyi bw'eneekuba Amosi, waliwo gurupu enene egenda omenyeka. Mukama yeebazibwe. Devo we yagala kuta Yesu, yamanya kasteta Yesu, obulokozi egenda kubeba bukubye. Kati gwe wetunulira oleme kweraba nga omuntu omutono mu Kingdom of God. Wetunulire nga omuntu alina ekintu ky'amaanyi ekyokukola, for you are the vessel of God. Daniel was Daniel in his simple complex, in his early age.
na ye muye mwali mwe bintu ebyamanyi yezula na imilya nabirwanirira. I will fight for my victory. Daniel thought in his mind that I will not defile myself. Mukama yebazibwe. Just tell your mind that it's me to fight for my victory. Mukama yebazibwe. Omuntu agamba nze nja kuyimirira ndwanirire eddembe lyange, Ugandians. Njaganyimirira ndwanirire eddembe lyange. Eddembe liba weriri, naye waba wali wali kyobodde. Eddembe liba weriri, naye waba wali wali ali mukuli kyankalanya. That's why the statement ya Jira, nze nyimiridde okulwanira eddembe lyange. So naffe tuyimiridde okulwanira obuwanguzi bwaffe. Mukama waffe yebazibwe. Bagamba nti musajja kyono nembu yagemuulira n'okusirika n'esirika n'amazzi gamuwulira. Yesu ali mu kujja mu bulamu bwo. Yesu oyo ali mu kubajja ne stormu egenda muwulira, because it's beyond that, he transcends everything. N'amazzi gagenda kukakana mpaka ng'atuusa emitala, because alaba you are opposite of what he has. Ekintu kyalina ate gwe si kyolina, opposite of Galilee. Katonda ajeyo lwakuba ebintu ebikulumba, ebintu ebikunyigiriza bi contradicting ne faith. Munnange wuno Yesu atuuse. Uyo bwe yali alandinga bw'ati, omusajja yalina embwa emizimu emingi ennyo, ayabeeranga mu malaalo nga tayambala, nga yeesala, ng'akutula enjegere. Bwe yalaba Yesu n'adduka n'agwa wansi n'atandika okusinza. Waliwo ekizibu ekiri mu kulya gwe Martha, waliwo ekizibu ekiri mu kuluma gwe Goreth, waliwo ekizibu ekiri mu kulya gwe Kathe. Naye ekizibu ekyo omulokozi wo ngamba Yesu omulamu kimutya, era bw'anaakituukako, era akituukako leero, kigenda kuvunama kigambe nedda. Onaze ye kimutegeera. Gwe mbadde naye Goresi mwesobolera, bwe tugenda ku 1-2 muwulire oyo musobola, bwe tugenda ku migere ate oyo Masa mumalako, bwe tugenda ku byokukanyuga amafumu ye Idisi ngenda mufumita. Naye onaze ku lwa Idisi ye simusobola, ye kyannaokukola kuvunama na kusinza linnya lye. Waliwo oyo Yesu ali mu kubajja, in fact atuuse ne muli atavuddemu, naye abalabe bo bali mu kuvunama wansi olw'ekyo kye balaba. Omununuzi wazze, kati naawe olina kuyimirira. Mukama waffe yeebazibwe. Emyoyo emibi ne gigamba otulanga ki, lwaki otugoba mu teritori yaffe? Sikadde kafaako okututeeka mu kuzikirira. Ko Yesu mwe baani nti lijoin lijoin mukiri mu lulimi lwa ba Italy, kitegeeza ejje ly'abasirikale kakaaga ery'amaanyi. Abantu baali bali eri balya mmere banywa, baali beeyagala, abalunda balunda, buli muntu ali mu bibya, bali mu kibuga. Bw'owulira countryside yabo be basajja abaazimbadde balina zimmaaso niyo, beeyagala balya ku kantu. Naye emyoyo yonna ey'ekyo ekyalo, embizibu byonna ebyabo abantu byali birimu mu buvubuka ono, nga bo baamwesonyiwa, abeera eyo mu malaalo, yabakiikirira nga bo balya ku kantu. Beefugira ku zi dodge, bakwata zibima, babeera mu zino ezikawundo. Nkugambye bavuga zi Rolls Royce, bavuga zi Land Rover zino Discovery. Naye omuvubuka yo akanda kwesala, akanda kwogera na mizimu, nga yakiikirira bali. Mukama waffe yeebazibwe. Mulimu abantu nga gwe bakuseetinze, nga gw'okiikirira bali, ng'emyoyo gyabwe gyonna emibi giri ku ggwe, ng'ebizibu byabwe byonna biri ku ggwe. Abantu abamu bagenze ne basamira, ne bateekayo amannya gaffe, ne bawaanyisa destiny changer, ng'omukisa gwo omulala yagwina, oli mu bizibu we obonaabona. Omwami wo mulala yamutwala, gw'olyawo oli muwuulu, oli mu bwenzi, oyagala ono n'oli n'ono. Obuterekevu bwo olyabututte, wasoma buli kimu kyonna okiraba. Emikiso giyina abantu obamanyi ab'amaanyi, naye munnange tofuna mukisa omuntu kugamba naye gundi okola wa? Bw'oba tolinawo okola, jangu okole wano. Ezo essimu teziriiyo, essimu eziriwo zonna teziyamba. Naye njagala kugamba, waliwo abo aba destiny changers. Omuvubuka bakyenginga destiny ye, ye ne bamuzza mu mizimu, ne bamuzza mu malaalo, ne bamuzza mu kwesalasala, mu kubeera bwerere, kuba deformed nga talina formula yonna, bo ne balya ku kantu.
wali uo muntu nga ye ya kufule chogwe na yele ilongu gambie keka sera oluwane olu obu wangu zivu obu wangu zoredo olina but it deposited in you but there is that storm there is that legion oyemyo yeminji ejiku wambie ejiemyo yejiba jachalo jiba jateritore jiba jaregion jiba jamani na ye mkulaga jonava agisindika omulabe wo tajja kufwayo ebikunyiga byenkanawa kasita yali kulya chips chaps chicken omulabe wo tajja kulumizibwa gwabana bonga tebasoma kasita yali bulungi tuina ba destiny helper otambulira mu kunyigirizibwa otambulira mu kulemererwa ngo olabe ebintu bikunyiga naye munange omukisa osaba omulimo omulimo ne kutwalibwa mu mulala no applying ekintu omulala yakifuna no yagala kukola kino olaba oli yakikola akikola is half baked tayenka nagwe naye ne webuuza what's this what went wrong mukama wafe yebazibwe nze nama ulira malunji oyajja mulyato ne stomu ajikakanyiza ne dobozi lye embu yageri ulira ataze nemyo yeme bigimumanyi asobola jizikiriza waliwe kibade kikutulugunya munange waliwe kibade kikunyigiriza mwanyi naze waliwe kibade kikusumbwa brother oyaze agenda kutikakanya olwensonga kemotia kimumanyi wewa ogukibade kikukuba kimanyi kikusobola na ye you are defender you are help the lion of Judah his name is the man he's Christ he's the son of the living God yaze abiyingiremu yeloya wafu omulungi si nkya si wiki ejja anti guno omwaka gwe gulinga oguweddewo kati aposo byayogera byonna I think bigenda kukola mu mwaka guli gwe siyogera naawe njogera n'oyo agamba aposo byayogera kati byasaawa zino njagala gwe ogambe oyogera nange njagala ndaba akagamba akagamba nti oyogera nange soogera n'oyo agamba nti munnange omwaka genze bwe guti ate munnange sinafuna njogereza era munnange sino sinafuna ne pasipoti ona munnange nze I think aposo byayogera mbe wulira singa ebyebyebi I think bigenda kubanga mugwa mukaaga omwaka ogujja gwe sajjidde gwe mukama teyantumye ku gwe naye yantumye ku oyo agamba bye boogera byange era bikola kaakano lwakuba emyoyo bagikugjako kaakano ebyo abantu bye bakusindikako ne bakyusa destiny yo bivaako kaakano si mulinnya ddala lyonna nange ayogera si linnya lyange wabula erinnya lyoyo yekka Yesu ayatufirira ku musalaba mukama waffe yebazibwe nti omusajja emizimu ne gigamba lijjon ekitegeeza tuli bangi naagigamba mumuveeko ne givaako ne gigamba sebo totugoba wano tolitole tukyajagala waakiri tusindike mu mbizzi yes ndabyeko idisa agambye oyogera nange mukama akuwa omukisa ngambye tusindike mu mbizzi waliwo emizimu tejagala kuviira waakiri gigamba beeranga oyogera naffe mu nkukutu beeranga oddamu n'owosobya waliwo embizzi zikiikirira okubaamu n'omululu ogwo naye ng'omululu oguvuddeko zikiikirira okubanga ziddamu ebyo bye zivuddemu embizzi bajyoza that is mupita weekiri embizzi ojyoza n'enyirira oba wakamala kujyoza bweti nedda mu bicyafu kati emizimu gyagamba tubeera ng'otuleka tubeere off and on ku musajja ono tubeere off and on ku musajja ono mukama waffe yeebazibwe halleluya njagalayo omuntu ayongerako n'agamba ekyo ekigambo kyange era kikola kaakano si nkya mukama waffe yeebazibwe emizimu nga gyo gigamba bambi ku idisono leka leero tubenga tetumuliiko waakiri enkya tunyigemu tumale wiiki emu nga tetumulumbye wiiki eri tunyigemu eyo embizzi yesu n'akitegeera nti ziri bwesi n'agamba kale mugenda awo mweyo levu bwe yazaagenda mu levu nti embizzi zonna eziringa 12 ne zidduka emisinde ne zibulira mu nnyanja ne zifa ennyanja ne zitwala ebyo ebizibu byagala bikukwate obeere musibe waabyo waakiri eddakiika oli lukwa wa kibugwe nedda ssebo ono yesu azze agenda kubisaanyaawo kyayagala ayagala obuwanguzi bwo ayagala emirembe gyo ayagala emen ayagala bwoba ogamba atendereza mukama balabe ng'otendereza bwoba ovuga motoka n'emotoka wano mulimu
music etendereza mukama bwobanga otambudde balabe engoye zoyambadde zitendereza mukama omwana esomero lyasomeramu nga litendereza mukama enyambala gyoyambala enyumba gyolimu etendereza mukama naye yasama bwati amanyo gonanga tosenyeza bambi nga tolina ne braso baneki ng'ebintu byakutabukako iwe n'enjala eri eri ekuluma enjala enene yagwa samaria yamala emyaka ebiri Katonde yabakuba emboka eyo olw'ebijeemu bwabwe ate okyalumu enjala naawe ogambe nti otendereza mukama essaawa yeeno si ndala naffe abalokole katonda okutuggyayo ne tuyimirira ne tubaako n'ekintu kye tulaga ensi amiina twebaza katonda ebiwempa agenda abituwonyaako naffe katulina amakanisa nga gategerekeka naye nkugamba kigambo kyo leero waliwo ne mwanyi na zateesewo ekyawandiikibwa mwe abanaakisomako agambye bw'ogenda mu yokaana First John chapter 5 verse 4 ojja kusoma yo gwe mwenyini otunuleyo olabe ojja kulaba ki kyategeeza mwanyinaze kase mukama akuwa omukisa nze nkoye embeera eya off and on bw'osanga leero omuntu atambula nga ayinamu akasente n'ogamba wuuno agenze enkyo omusanga yenna akoyirinze alinga gongolo n'ogamba kiki kino eyo off and on egy'emyoyo okubanga gituvuddeko naye giri mu mbizzi leero oli bulungi enkyo oli bubi enkyo olwadde enkyo oli mulamu eyo embeera mu bulokole yesu agiganye yamaze kitegeera nti gasalans eri opposite na galilee katonda alaba nti by'oyitamu byawukana n'ekyo ye kyayagala ky'ova asindise yesu akiliyaringe ekkubo eryo libadde ririmu storm eremesa ebintu by'okutuuka ku wooli kankubuulire daniyeri kino kinzijidde mukama weebale mukama oli mulungi waliwo enjiri eno weeraga daniyeri yasaba nti katonda n'amuddamu ku oluwo lunaku naye ebintu bye ne bisigala nga waliwo ekibikutte for 21 days naye daniyeri ng'akyasaba mukama mpa mukama mpa mukama mpa mukama n'agamba naye bannange daniyeri yabadde kinamuwadde ebintu aa gwe enjomekayi genda olabe daniyeri nga antabukidde okukebera nti waliwo ebyali bikutte malayika gabuliyeri enjo w'amaanyi n'asooka n'akuba jabjab n'asindika apakat n'akubawo elibo emizimu neegita nkulaba daniyeri ne bagenda nga angel michael escorting ono omwana ani angel gabuliyeri mukama waffe yeebazibwe ne batuuka wa daniyeri kati wulira nekyatuukawo daniyeri ali awo ne bamukonako ali mu ssaala ennaku 21 gabuliyeri n'ateekayo aploje malayika bagenda kuteekayo aploje nga baleeta ebi byo mu linnya lya mukama waffe yesu onootusonyiwa mukulu daniyeri ebintu by'olunaku lwe watandika okusaba baabikuwa era nali mbireeta naye mu kkubo munasangamu amaanyi ag'omubisitaani ne gankwata mbadde ndwana nag'omusana n'ekiro okutuusa munnanga ono bwaze nanyamba era tutuno tuleese ebintu byo tusaba ogambe mukama waffe nti ebintu bikutuuseeko leka ne bamalayika bakuwe excuse lwaki ebintu byo biruddewo mu linnya lya mukama waffe yesu gw'abadde anoonya embaga leka embaga ejje ejireko ne excuse leka gw'abadde anoonya omwana leka omwana je abeeko nekyo ekyogera lwaki aluddewo waliwo ennyumba ejja egenda kugirako n'ekyo malayika abadde ajja omu kati kabaje bangi ng'ekintu kyo kiri kikyo nga tali n'omwakitwala mu linnya lya mukama waffe yesu nti abaawulira nti omusajja emizimu gimuvuddeko haleluya netuwaka yange ndabanga etali nnungi bw'oba owulidde ekigambo haleluya nsaba omuntu ampandiikira ekigambo haleluya nja kumanya netuwaka nnungi waliwo kyendaba ku netuwaka nsaba omuntu wandika haleluya nja kumanya mumpuliriza mukama waffe yeebazibwe abantu ne batwala amawulire nti kiri eri kiri kyatabuse akazanyo kaweddemu omusajja bamutadde kati alya n'okulyanywa wali ayambadde amasuutu ogamba ki nti abaali countryside n'abo abaali mu kibuga ne badduka ne bajja ne balaba mukama waffe yeebazibwe ono aŋŋambye nti eri off and on njagalayo omuntu omulala bw'aŋŋamba haleluya nja kutegeera nti wadde eri off and on naye mumpulira mukama waffe yeebazibwe yes baŋŋambye bampulira with haleluya mukama abawe omukisa yes kati ne bajja bwe bajja ne balaba ne bagamba kino kiri bwe kiti ono omusajja asumuluddwa kituufu ne babanyonyola byonna bwe bibadde ki kino kye baayogera ne bagamba ssebo mukulu yesu tuviire ogende va mu teritore yaffe mulimu abantu nga baagala kucunya oyo azze n'ekigambo kye eky'obulamu mulimu abantu baagala kulemesa destiny yo
no yagireta omuntu agenda kulaba nti akatego ko balema konona obadde ngoli kikwato kyoli ngoli yafunamu ngoli yagagawala oli buli kyakwato kirabo omukisa naye gwe ofwebera ofwebera kati bwawulira nti waliyo oli azenakyo ekinakutaasa amufula mulabe alwana nnyo okulaba nga abakutula alwana nnyo okulaba nga abalemesa olw'ensonga ogenda kujja omuntu we mu busibe. Today, a sala jenja galota and kekusaba awo sawa zino gamba, I'm coming out of the cave. Wewa deba antese, I'm coming out of the cave. Wewa deba anteka, ngevi ntu biyange, bali yeri veya gala, nze, ndimu cave, banteka mwe mzimu jabwe, banteka mwe vya wongo vya abwe, nzaki kilira bo, babali mkuliane vanywa. Wali uo muntu akoze seri nyaliyo, nga gwe olieyo, nga osumbu izibwa, na yeba ambia ato mkisa go, gwe halimu kukoze sa, gamba neda, mvamu cave, mulinyali ya mkama wafe Yesu, nze mvamu cave, jebante se mulinyali ya mkama wafe Yesu, ngamba Yesu, na ingire liyato liye miso na accomplished, na dayo java. Ono omwana n'amugamba tugenda fenna ssebo sisigala mu bayaaye ko Yesu nedda. Gendo bagambe bibaddewo mu kibuga n'ewammwe nti omwana n'atandika enjiri nyumba ku nyumba. Leka ebyamagero bitandika enjiri. Leka ebyebikuba ebikatono byakoze mu bulamu bwe bitandika enjiri. Leka Mukama akuviireyo. Sirinnya ddala lyonna naye ly'omwana we Yesu. Tukoi okubanga emyoyo gitulumbye abantu be babitusibyeko abantu be batute byaffe badide ebikyafu ebyabwe ne babituwa ne bakwata ebirungi ne babitwala okanda kukola gwakola nnyo tofuna oli akola nava saawa bbiri n'atuuka musanvu agabana sente nyingi gwokola kuva saawa emu mpaka saawa kumi n'emu ogabana butono naye abeera akwebeera awo abeera akulingiriza abeera akulingiriza abeera alaba kyoli baasi baggwe. Na ye ngambe kyo toja kisiba nze mulinya ya mkama wafe Yesu Amos ekyo nchukutula toja kisiba mchala wange nkutegedde ngamba na chonche menya obojide mutuluba chi obojide mutuluba lyabalunzi obojide mu bya countryside obojide mu bya kibuga obojide mu ba family members kastante gera nti gwo yagala kumenya nze ate bwo kubanze obo kubye banji bwo kuba mchala wange obo kubye banji bwo kuba my brother my sister obo kubye banji bwo kuba mami obo kubye sebo ngamba nedda bagenda kuteeka wobadde ogamba mu mbizi ate tekikoma okuba kutwale mu nnyanja ozikirire kyenjagala to have Yesu yagamba najja nti endiga ezange zibe n'obulamu ate n'obulamu mu bujjuvu leka mulokole tufune buli kimu mu bujjuvu mu nsi y'omwoyo nga tuli kyekyo ne wano mu nsi yeno mu mubiri nawo nga tuli buli kimu kyonna kitambula bulungi baana basoma mayumba gazimbibwa amafuta gawegali buli kimu kikolwa so kikubeera awo nga mulokole nno oli munnange mukama atusonyiwe okimanyi omuntu ayinza kujjayo ekitabo mu dduuka n'agamba mulokole nno biru ye gende gaziwa I think iya ya yoke ndezeko mpasi lero gambi eti amafuta kakaga bichi nkumi sato biru ya lero ya gumo sato wabado ina mtualo muenda kateri mtualo kumo mungu misato mbade nsa wa mloko lebambi ok limu ntu wango li customer ila mloko yetu manye vivyonti bichi ya ganyemu olo musilamu ya yogera lwa kwa duka iye mbadde nsaba lwana lwana yo funze funze mna ye kati olaba eno ene nkambwe nyu ate lere ya pasta wo nzolu munta no kutya kambi kulenda beri ya pasta ira bala Yesu bagambe bintu binga bino tetuina kubira gaba naye gwe nkimanyo oli mulokole ate oli pasta wo laba laba ya pasta ya pasta egenze mitwala abiri ogwo omuzimu tugukutula mulinya lya mukama wafe Yesu tugugana mulinya lya mukama wafe Yesu emizimu gifuse li John eri obulamu bwo abantu bote beyagala gwe to weyagala buli chokola chonate kivam nedda. I'm going out of this cave. It's enough. My God, my Redeemer. Aze, ne storm a series. Aze, ne myoyo emibi gifubutuse. Ne mu mbizi tegujja kukomoka. Jigenda kuzikirira. Kyenjagala mbe n'obulamu obweyagaza. Mwannyinaze, nawe brother, nkuzaamu amaanyi nga nkugamba. Omulokozi waze. Victory yo. Nebye bebadde bakusibiddemu ba destiny changer enemies of progress bagenda kutya olwekyo Katonda kyakola si nkya naye leero eri obulamu bwo nkusabira enkyukakyuka ennungi nkusabira emirembe
nkusabira okusumululwa, nkusabira okuzibwa buggya, nkusabira okuyimusibwa, nkusabira okuterezebwa, nkusabira ebyo byonna ebibadde bikukutta okutta mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Oba oba mujja we yakusiba, oba masanji yakusiba, oba myoyo ya kyalo, oba abeeka be baakuteekamu ebintu, oba mikwano gye gyakusiba ng'emikisa gyo gyagikyusa, oba kiki kyonna kye baakola, nze ngamba kimu mu linnya lya Mukama waffe Yesu, gibisimbule bive gy'oli, tebisibirana mu mbizi wokka, naye bigende mu nnyanja bizikirire mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ofuna okusumululwa leero. Ofuna okusumululwa leero, ofuna okuzibwa okuddibwamu leero. Ekyo ekibadde kikukaabya kigenda, okubeera mu ddungu, okubeera mu malaalo, n'obeera nga weesalaasala, n'obeera ng'oyambadde bwereere, ebizibu bikukaabya ekiro, bikwogeza wekka mu kkubo, nga wenna wafuuka kitagasa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omulanga kukoma leero, leero oteebwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda agenda kusumulula, Katonda leka kukole ng'omulimu omulungi. Eyebadde sitoomu eremesa abantu okutuukako, naye kakkane mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ejolejoni, emizimu gy'ekyalo, emizimu gya famire, emizimu gya mikwano gye, emizimu byonna bye baali baakusibamu nga gwe obakiikiridde, bivaawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kuva ne leero ofune ekkubo ly'ettuufu, kuva ne leero ofune ebintu by'ebituufu. Gwe abadde ayagala obufumbo ogenda bufuna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Lwakuboledde weebuli, bw'oba wazaalibwa ng'oli mukyala, kitegeeza olina okufumbirwa. Bw'oba wazaalibwa ng'oli musajja, kitegeeza olina okuwasa. Ate bwe muwasa ne mufumbirwa, kitegeeza baana, yo development, yo production mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bw'oba olina emikono, kitegeeza olina okukola. Lwakuba Katonda agamba, I will give the blessing to the work of your hands mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bw'oba olina amaaso, ekitegeeza olina okulaba. Laba ebirungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Labi funa emirembe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkakkanya buli kyonna ekibadde kikusumbuwa, nnemesera mpalalayizinga buli kyonna ekikulemesa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kuva ne leero nkujja mu malaalo, kuva ne leero nkujja mu nzikiza, kuva ne leero nkujja wonna w'obadde osibidde, oddayo mu kibuga, oddayo kubabuulira Katonda by'akoze. Babadde bamanyi nti owedde, babadde bamanyi ozikiridde, babadde bamanyi baakumala, nga baakyusa ebyo byonna ne babitwala, nga baakwefunira. Bagenda kuwulira nti ate oli waka, bagenda kuwulira nti oze luno, si ggwe naye Yesu ali mu ggwe. Storm ekakkana, lijoni bigenda, buli kyonna ekyakusiba kivaawo. Si mu linnya lya Amosi naye lya Katonda. Nangirira omuliro okwokya, omuliro okukutula enjegere ezo, omuliro okukutula ebyo byonna ebiri John bigenda, egy'emizimu egy'ekika, emizimu gye batusindika ne basindika ne balaamirizaamu amannya gammwe ne bakyusa destiny. Gwe yali ayakula ng'olina essanyu lyo, ayakula nga buli kimu ky'okola kyonna kitambula bulungi, ebintu ne bikyuka all of the sudden. N'ogenda kulaba mukwano gwe ate yafuna, mukwano gwe ate yafuna, akola kitono n'afuna kinene, gwe okola nnyo n'ofuna kitono, gwafiirwa tafiirwa, akanda gamba ng'olabye kufiirwa naye yetafiirwa, ng'emikisa gye yagitwala, nga buli lunaku akucekingako, nga buli lunaku ayagala agulire kino ne kiri, nga buli lunaku ayongera kukusiba, ayongera kukusembeza eri mu ntaana. Bikutuuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abo abatukeberako muli mutya? Abo abatukeberako yali atya kati? Abo abatusibamu ebintu byabwe bifa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Toola okusumululwa sinkya naye leero, toola okuddibwamu sinkya naye leero, toola Mukama okuba naawe nga Katonda bwe yatambula ne Musa. Leka bwati bw'aba atambula naawe, ebyo byonna ebibadde bisibye. Yesu agambye tugende mitala weri, ebintu byeri biri opposite, leka tubikyuse bifanane ebyaffe. Katonda agenda kukyusa byonna ebibadde bisobye mu bulamu obwo, agenda kubitereza bifanane ng'ebye. Esala egamba by'oyagala mu nsi, by'oyagala mu emmere yaffe eya leero, by'oyagala mu ggulu bikolebwe wansi. Leka ebyagalibwa mu ggulu, emirembe gy'omwana awuliriza, emirembe gy'omusajja oyo awuliriza, emirembe gy'omukyalo oyo awuliriza, leka gibeere ng'okwagala kw'omu ggulu bwe kuli. Katonda tewatonda muntu oyo okubonaabona, newankubadde okuba bubi, wamutonda nga ali mu kifaananyi ekyo mu kubeerawo okukwo, alinga nga ggwe. Ggwe Mukama tobonaabona, wabeera walungi, wabeerayo music, emmere yo music, malayika babeera bazannya mu maaso go. Leka bibeerewo eri abaana ba Katonda. Stan fa, stan simbula, va ku baana ba Katonda. Si nkya naye leero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkusabidde any destiny changer, any enemy of progress, any stumbling block, any road block, any storm in your life to be paralyzed, to be destroyed, to be pulled out
and to be thrown in the lake of fire in the mighty name of Jesus. May the peace of God, love of God, fellowship of the Holy Spirit be with you. May He Himself throw His favor upon your life. May His grace accompany you. May He always be with you in each and everything you are going. And may He make your name famous. May your name be fair. May let it be heard in the mighty name of Jesus. Let your fame be heard by everyone. Become famous in the mighty name of Jesus. Not in a bad way, but in a good way. May God Himself make a new person in you. Whatever has been turned upside down, may it be put upright in the mighty name of Jesus. Chona devil yali achusize kifula nengi. Byonna byobadde tolaba kati nga sawa zino tolaba face yange. Obanga alaba omuntu naye tomulaba. Naye Katonda kabikakkanye, abikutule, abisindikirize. Biveewo osobole okulaba. Osobole okuwulira. Osobole okweyogerako. Okwate ku bibyo. Otambule mu buwanguzi bwo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Fight for your victory, for I'm fighting for my victory. For we are winners in Christ Jesus. May the name of God be praised in the mighty name of Jesus. Mukama abanja galile, tusigadeba Sons of Sunday International, abakolemu omulimu obulungi, abavire yonge nkuba wevira yensi, abasanyuse mwena abaana bammwe, twakitegedde nti omulabe takuba omuyeka na yakuba kyalo kyonna. Kati gwe manya bwakuba gwe omwami amukubye omukyala amukubye abaana abakubye family agikubye. The only way to stop it. Fight for your victory. Be blessed. Sinkane sawa mukago gwekiro waba wasaba. Enkya tuina program y'abaana togisubwa. Waliwo abaweereza abamanyi nga basomesa ku program y'abaana. Batuleka bwetuti. Anti waliwo musumba wange, musumba Senfuma agambye, Inaman, Mukama waffe yebazibwe. Inaman Ministries. Yagambye nti enaku zino okumanya okufa kwatulumba. Ogamba nyamba dokufa obufi. Ndide nenzi kuto okufa obufi. Nange sijja kugamba nti bali abasomesa basomesa okufa obufi. Bali bayigiriza ekigambo ky'abaana okufa obufi. Sijja kyogera ekyo. Naye kangambe bwe nti bali bayigiriza n'otegeerera ddala. Bali basomesa ne bajjayo ekintu ne bakikuteeraawo n'okirabako bwoti. Mukama abampeera omukisa. Musiibe bulungi. Amiina.